ali tuli tuli ready so mm. Tubaniriza nnyo mwebale kutuwagira nnyo ennaku zino omutimbagano gwa internet ketusinzira okubanga tubaweereza instantly kintu bwe kifuluma situkirinza jojuzi Alhaji Honorable Major Haji Abdul Naduli tumukedde nateera so twebebaza nnyo abagoberedde ebintu byaffe byonna bye tuzze tubaweereza sijja kubaluyisa Haji alina akadde katono kansooke Haji nze nsanyusa okulaba sefu amina nateera webale kunzikiriza kujja nensobola okufuna oli otya Haji jendi mulamu obulamu nze mbadde ndowooza Katonda abukuwadde naye abukuweereddemu ebigezeso bingi okay. Eya anti nzize kugoberera wiiki eno kyekituufu ne Katonda yabuuza naalaki gw'omuddu wange ejjana oyagala kufuna yaweere nga togezeseddwa mpulira kale n'olwekyo no okugifuna omala gezesebwa n'ekyo kyazzenga ekigezo naye ng'ate tulina ekyokuyiga ati waliwo nze lwe neeraliikirira ninga akankuwadde Katonda akuwadde obulamu n'obulamu obulumu ebigezo ebyenkana ebibyo mpulira nga saali bufunye ate n'obuwangazi gyenjo bukomya neyongera okulaba ebingi Haji oli mugumu bulala nze saali gumye kwenkana awo olw'ebigezeso by'ofunye mu bulamu bifunye era bwe ndiwandiika ekitabo awe nsikwetegerera nti omusajja yali mugumiikiriza omusajja yagezaako embeera yonna Haji embeera ekutomedde wiiki eno tuyitiremu embeera ya wiiki eno embeera ya wiiki eno tulaze ebyafaayo neetugirayo emikwano neetulaga obulimba neetulaga obukumpanya neetulagiramu enkwe mpulira byonna tubirabye mu wiiki eno action packed week yes mpulira kaakati kubanga bwotunuulira twatuula kumpi omwezi mulamba museke nga tugerengetanya bwe tunaateekawo akalulu ka electronic election scientific mimi scientific era situ bye bimwe ebyo kaakati nno mukanoonya mukategeka nirutuuka ku conclusion ndira kijja kuba era bwe twatuuka okulondesa mukama waffe nga fulaga bayara nga chairman wa pate yennyini yannonda nentuula mu ntebe era omulimu ndagukondakting ogwa district 1035 Gwe watandika ne sala. Dara. Esala yantuukako Haji. Yankubadde sala iyo. Esibu. Yakutuukako. Kubanga nalina okusabira naye nasaba esala. Nga simanyi nti nze najja okukubiriza. Niye oluvannyuma olw'esala. Omukundu agandi jawe okubiriza ate nze bagenda kunjogerako nnyo. Sijja kubeerawo n'agenda mu kisenge. Nensigala mu mitambo y'ebintu ebyo. Mpulira. Netugwayo. Bwe nalaba scientific ye bwe yatambula. Nemanya nti neena ateera. Bwe neetambula kubanga eri Sara bwe yafunya ngumi, Sara bwe yakola atya. Neŋŋamba nti nga bwe kyali olubereberye kijja okuba ne kaakati. Sirwa kuba nti wali okikubiriza. Manyi bwe okikubiriza ndowooza kiyinza okubutabaamu nnyo mbaliga. Mpulira. Obutaleetamu. Danizwa nga nze ndimubuuza bwe nyingira class nga njokya bibuuzo gindi tuliwo okuteeso ng'ayanukula gindi tuli kitugumu ng'ayanukula mpulira ogenda okukkana nayimirira okumpi essaawa nga 2:30 omulimu naye ngubalayo mpulira naye bwe twayingidde mu kino nekitukuba ekyokwe naye nasooka kufuna mawulire nasooka okufuna amawulire nga galaga nga omu ku ba opponenti baffe nga emukyala Saida Bomba amaze azze okutemya ku bantu be opponenti Haji kankitege opponenti kitegeeza ki nga muli bakibiina kimu kaakati Katonda ne sitaani tebakisiri omu Katonda ayoni mubiri mwoyo mwere ate sitaani simulabangako kutegeera oba ayina omubiri naye ng'ate otambula naye
Sika kasa chevali katonda kumanyindi ye mwoyo ba, bali spare ye mu mpulira stani taina nyina taina kitawe nekato taina nyina taina kitawe mioyo mioyo mpulira na ye njaga lokubulira au mulabe wa munne ne nga atomwe ye ateka au munne mpulira hi olwo muzehaji opponent yo opponent be maro kusala one nga mati omwana ono engeri ya twale elinya lyange ganalimwa bebuza naduli owene wafwe bulemezi kutu manyi oba naduli owe chagwe obo owe gomba mpulira nebasikala nti baba o tutukolera nga kitawo nenga we bamusokola mu ebigambo balabe yeye nenga bandi zenja kujja kudda chike semba era batu tatu ntuwe na kwezi egombo lazili yezi nenga bulona kutuba kusawa biri ezo kumacha paka ku 12 twabuke dwaniro ngaswagala kuzibizayo tukwata ofugati mpulira agenda okudda yonga abantu bonna bajagala de bamudduseeko kyabantu obuzolukiiko n'ategeeza banne bali tomanyiki temufwayo deka omwana awangula eno wansi futujja kawangulira waggulu Muleke, muleke wano wansi alaga amaanyi tuyina gaffe gyegali mpulira kakati nenyimuka wano nga mazo okufuna amawulire ago nengende wa Dr. Tang Odoi omulondesa saabalondesa owakamyufu kenalemu nemugamba ti munnange omukazi yakwogeddeko naye tiyayogedde linnya yayogedde waggulu bw'aba ayogera abali waggulu be bamwe bw'ogenda okuweereza mpulira ugenda kubaleta nga bazze kubba bulu kukyusa kiki namba no nemugaja anze sinze kuwabira naye nze kuba nze kutegeeza wetegeke ng'okola omulimu ogwo n'abagenda okukolamu babe bamanye nti kibagenda okukola tukigira ki tukitegeera mpulira tiye nditukomawo nitukakalabyo emirimu gyaffe wagenda ewatanga ng'omaze okuwulira obuligaliga obusobola okuva mu kino oluvannyuma lwa munnamu omu okulaga n'alayira nti wano wo bwemanga aja atambudde tunaabasangawa banatusanga ngulu mpulira nitukomawo nitutambula nitumalayo tripu zaffe nga bwe twazitegeka kakati mukumala okuzitegeka okwo nitulindirira era nitubeera so redi nga munnamawulire yaliyo yatulaba era ensonga lwaki natuse essaawa 7:15 nga sinnabawo balangiririra kakati bwe gutuuka netuwangula banaffe era kyokutulaba timukuzi redi enu zaalangirira nti naduli omutooki yakoze saida obulwayodde buyole aji sinaba kutuuka waawo aji wenjagala okudda wali aji wali wa busungu nnyo ekyaddondo sikulabangako ng'osungu wadde bwotyo ki ekyakunyiiza anti be ntunula ondaba ndi mwana muto Museveni muto Sale muto abo banga be bantu abakulu betwaliddawo mu lutalo bwankola ebyo ebyekyana ekito nsanyuke busanyusi mbadde sirabangako mbeera eyo simanyi kyakugamba haji afo busiraamu butugamba tibwolabanga ekikunyiizizza nga tekigasa kijjewo n'omukono gwo oba kyogereko n'akamuwako mpulira nadde kino kukibalaga mpulira era kyendabudde ndaga nti ekindeesi wali kwe kubalaga nti NRM eri ku ndeboolebo yakugwa naye ngaate sinaala kumanya bifudde walala mpulira olw'ebikolebwa naye ababikola aba babiri Jenno Sale ne mukulu we president be batuliko batoka obago wafuna mukisa kusogola ko kumubisi nagulaba nganga bagusogola mukyale masaka ogwengalo nagulaba nalaba n'ogwebigere webale nnyo olabo alinyanga agenda akirinya akizere n'akirinyanga akizere mpulira kubaita okusogola kugamba nga akulinya akumenyemenye mpulira naffe ate NRM bwe bagikoze nga nze kindabikira mu bukulu bwange ne science gwe nasoma w'ebyobufuzi nga ndaga nti bano balabika nga abalina ate ekituli ekirala kye baagala okuyingiriramu mpulira ffe batulekere
NRM ngeshi uwe chomusota. Eh. NRM mwenu jemwava nayo munsiko. Yes. Olabanga abagalo jire kawo. Balete ye kirala. Balete ye kirala. Kuri siria saji. Ikintu ngaba kirwanirije bayinzo kire kawo batyo. Kanso okukora gayo. Mhm. Bebali bape Tanzania bajanashi. Gashi UNLF. UNLF. Yes. Mhm. Bebatu kwa kono bazala chi. Enara e. Oba Fulonasa. Fulonasa kari kawaye kono. Mhm. Owafwe. Mhm. Chikosi maru ngachi obote. Mhm. UNLF ngai ambre rayo deri jeno. Mpulira. Ne wono NRM yali jene faga mangati. What is NRM? Yes, UPC, DP, CP. Aba bonna. Abo ngabali mu kibagale ekyo kyekimu. Ekyo be banu. Mpulira. Era kyo budola abantu okusoka tebatekawo nti gamba kino gamba kiri. Ah, ojjawo nga bw'oli. Mhm. Mufuna. Mkufuna. Kakati kentu nulira. Nga ataba bakugotanya. Atenga atebo batutaka akajira akambe. Akasalabu liwaya galo ukulia. Deto ono. Mpulira. Deto uli. Mpulira. Deto ono. Ati watudu mili na chio kujia. Obu kodi wa Museveni na Muganda wisali. Aba. Mpulira. Kakati no. Nemugama ati abu pananyini chio. Era temulubirira tibajja kera encha kubanga ekyo kibaleeta tubate tulina mu ngalo mba socha tocha de kumbuzo wange ate byapa mukasaka ataka kasaka okambuza haja chate ate sitide gwe nemba tide balimba tide kino balaba nga mwe mugamba mwakirwanirira kakati ndowooza ke kadde bayisewe ekipya UPC nyoraba yava mu UNC kwa National Congress musazi jialeta obote bya gate kamu mugwata no mumunana munkaga nakubulukungana embali najja mu UPC pulira neno ba ejja kufirawo enacho des ngesadde yo muhanu omulala okora bakaga NRM olaba nga naye elimu lugendo lugendo lwekute kubanga toyinza obanga tugenda kulonda kaluka president no mala to okudistabilizinga abalonzi wansi hati hata kubakalulu kubabalonzi labe bali wansi adistabilizinga abago bachi anaka chinebuza kuna chebuza kabo chebuza amazima hey abakunganye bonna temuli mu wachi bina kirala tuli bapata chichi emu ne yatondo bakonaganya kakati bwana kere ncha bali abagenze no bunyivu olugenda bakorotia. Chitegeza guno muzanyo gwa kubanyiza osolo bakolera wechi pia. Njicho mwenkira. Mpulira. That is my own salt. Mpulira. Na ye bo chinyonyola botyo. Endo uzeva kugwe ne nafefena ne tugula wa maso. Babuli jotwebuza lwacha NRM yali yombye mukadde akachama. Kano kali badde kanta baluganda. Mpulira. Boda muno otunula muhozi awasa wakutesa mpulira ate muto wabwe sale ne president atagenze kuvuganya muwala wakutesa kakati utewebuza nti olaba engo etandise okutuga emyana gyayo nga ejirya wate wambuza okola ki wambuzi wambuzi gabaga kuwedde simanyi na joinza kudda tamanyi na kulinya muti mpulira obuvuyo aji twauride ko neyo nti ate na amasasi mpulira bagala na ge kubira anti kakati jagala akulage aba amasasi bonna ba Luganda era balunda gane bonna era tikyali ato tulukugamba tulukutana atia nyo president ngabwo bomutia kitufu kubanga bavudde wansinga bajja bakulira wachi twamuliranga agamba ainago ya gamba ogeno reporting emuguru kitegeeza wano kunsi yali tainawo aigwe jibaiza muropa wali woka stoppage ikona mpulira kale watu nolira embere ne tukola obuchamu obuyitirira njagala kubuza haji nabadde nze kennyini nabadde kamera zange ziri mu kalulu k'omutabani w'olutabaalo Jakana Suleiman Nandu nyina ebintu bye nalabye ebyenkizo ebyanneewuunyisizza saawa nga ttaano ogw'emisana
oba zabadde 5 oba mukaga nja kuddayo netegereza olutambi nenda ba oluwananda lwe motoka ezajjidde kwa omukuru bantegezeza konti yaliba nga munda mwabadde mu genosale lwaki ewuwo eno wajja ya amaanyi agenkanaawo kiki ekiri emabega w'amaanyi ge twalabye mu kalulu ka mutabani wo wali nze era nze mbadde nsaba akalulu nga nga timugenda katuwaaba kubanga oli ye Sulaimani jakana nze nadduli naye nadduli kaakati nze gwalijjako toyinza kunsuula ttale alyonoono oluvannyuma kituufu mpulira njagala kumanya haji lwaki amaanyi gabadde mangi agage no amaanyi gabalala mu bululu buno oli agenda okuteekateeka ekibiina ekipya naye anaamuteekamu sikiwa yadda ayina okukola okuteekamu ebifeerafeera bye ayina ababe baayagala mu kibiina ekipya kya pulaaninga lwaki atukoonaganya mpulira era buli wonna w'ogenda otunulira ku stage ezo zonna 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 ozisisinkagana nga zakulagana kubanga omulimu ogwo gwalibadde gwa sek alia before nitugamba nti owa abeesimbyewo abagala okwesimbawo mu gye tumala okwogeraganya nabo nitubayita mbibinja obwegindi abeerudda gundi abeerudda anti sente ziri mukaaga ki katugendi katuyita abavuye buganda nga ba NRM n'obamala katuyita ab'omu western katuyita ab'omu eastern kato itabe karamuja alia kulira kaka tugende tuvweyo nga tusazeewo nti naye ku lw'obulungi bwabino ti gwe negundi musooke mulinde mutulabe mumujja okujja oluvannyuma ate naye n'otubalaga ng'omukunkwala gendaku mpulira onoomalayo mbeka ati akati kuzina obalako mbeka mpulira aji nawulira oluvuuvuumo era kandukuleetere simanyi kinaawulikika kitya nawulira nti igwe n'abantu abamu naye kale kendabye ggwe kanjogere ku ggwe wekka mwagala kujjako Museveni tumalazeewa mwagala kumujjako nkola gye mwajjako eyaliko nga muleeta Museveni nti era mulina enkwe ze mutuuza ez'enjawulo okusobola okumumaamulako nandiki kozesa obukodyo bw'okudda mu nsiko kituufu abo bw'oba oyogera ku abo oli mutuufu oba oyogera ku baganda be mbulira y'abaganda bameka abaali bavuddeyo mu baganda nga baalwana badde banoonye obululu bwa pulezidenti si bangi kikala ate ombalirayo haji toliiyo kiyinza okuba nga kyamunda nnyo ate kyamunda kitya oyagadde okiyisensiri nti onoojja okubira ku kisenge oluyi era naye tojja mutwala bwotyo mpulira naye kitegeeza luvuuvuumu era nze nasooka ne ku rediyo kuno ne tivi nga nkubiriza abaana bange abaganda temugenda na muyaga bano bali katemba waabwe muzeeyi bw'alemereddwa agamba nti gwe gundi genda wesimbewo nti bajja kumuzira baana amuzira kyabutaganyi mwenna mugende kirini balijjamu gwe balijjamu mugende lumu tunasootingira eyo tunasootingira eyo naye gwe bwobanga okitunuulidde nga muwesani yokka eri abayivuuka akatundu kaboneka baamu abazze okuvuganya owa pulezidenti mukaaga musanvu mwe mutavuddeeyo aji ate wali aganye bali kuvaayo buno obukulembeze bwolaba olwaleero si bwe tusookeddeko mpulira n'abazungu bajja okujja wano nga gavumenti tuzirina ne kooti tuzirina kituufu enkiiko weziri kooti weziri ng'ate za mirundi emeka ebiri ez'ebyobufuzi n'ez'ebika mpulira ka n'olwekyo nokubeera wano nga ntudde wano tekineetagisa kunneewuunya nti ngiomanya ebyobufuzi it is an inborn kyaliwo n'omuzungu tannajja leadership yaliwo mpulira ekyewuunyisa haaji mu bintu bino byonna njagala kumanya sindonyiza okubanga ndoze ekibuuzo kyengenda okubuuza naalibadde nkimanyi naye kanki era kanyongera okukinyunyuka lwaki amagye geetabye ennyo mu bululu obwammwe tulaba heavy deployment y'abantu abali mu bibomboola etanka ne zivaayo oba tanka ezo oba zitamamba ne zijja mu primaries kituwa kifaananyi ki eri ako akatannatuukako kanajja mu ki kanaabeeramu helicopter kankubbireko ku buwangaazi bwange oyige
kanjige aji sa Andrew Cohen gavana wa Uganda yajja mugwata ano mwebini mugwata ano mwesa nga agambye nti maze emyaka 12 mu ofisi y'omukulu w'amatwale e Bungereza naye nga asomanga bwali ngeri ki gyaliyitamu okusuula Buganda era bwe batankuule nnyo nga bazokiraga nti Abaganda batambulira nnyo ku mateeka n'endagaano n'atunulira mu ndagaano ey'olwenda mu katundu ak'omukaaga nga kagamba nti Ssaabasajja Kabaka bw'anaabanga omuwulize eri gavumenti ya Her Majesty ne gavumenti ya Her Majesty n'embalanga okuba omukulu w'obwakabaka bwa Buganda ow'abaddugavu afuga Obuganda mpulira bw'ataabeerenga ate olalaba akyali kakati akagamba ako gavana Cohen keyajjiramu bw'atuuka waggulu aka implementinga kamukuba ttale naye kino kye njagadde okukulaga lwaki badiployinga mpulira yamanya nti banaakwata Kabaka Abaganda bonna bajja kugugumuka kituufu neyani anaatwala omutawaana okubazika mpulira mpulira awo wajjira amaanyi g'okusima toyireti efuuti 15 buli maka mpulira gwe mujja kutawaana gwamba tunaabaziikawo jiya wekiri Badimanyi bwali buyonjo Jasi buyonjo buyonjo buka tusime ekinnya kibeerewo ene bwe tunaabasuula eyo kagundi kano ka masiki osanga bw'obadde osanga oli mbaka eyo ntandikwa yakuziyiza yakiziro embeera y'ekibombola ekusafuketinge obadde osaba bulungi gw'osaate gw'ozaayo kubanga oba tegunaakusaasaana kuyingiramu oxygen mudala mpulira ayo obubadi bw'omulundi guno buli scientific bulala mpulira njagala kubuuza hani tango ddo yakutta atya ebyokulonda andi kakati akyali mu exercise nja kgendayo nkya kubanga natuukayo enkeera wano nga tuvudde mu kalulu ng'ofiisi nkalu gamba amagezi nti genda owandiika ekiwandiiko kyo okireete era tujja kukitwala enkya kijja kuba kirungi ekyo okubanga ebintu byonna wabiraba naye ng'owamagye oli tannaba kujjawo wali olaba waalwana ekituufu haaji natambula wonna ng'era okuleekaana n'okuzina amazina ebya bulijjo ebibeera mu bululu ne bwe nalaba deployment n'emmotoka za digundi okutandika okutambula ate nendaba obujagalalo oluvannyuma njagala era kwongerako kino haaji muno mwe twajja okubanga tulondoola obululu mwalimu abataali baamu ku luno haaji tojja kuŋŋamba nti nno wabawulirako nja kukubuulira nti nze nabalabako mutakisi akaluluke nare mukatuusaawo okusomba abantu mutakisi ne zidduka kuno nga ziringa bakuntumyekyenjagadde okubuulira omuganda agamba nti omukulu atta makaage era nawali bwenabadde wali ekyaddondo nabagambye nti mutunuulire olubi bano babobi wayini si bagenda okwonona NRM siba bamao fwe penyini bananyini cho banyini yo abagireta bebagireko bebagirya teri point mwazivako muli kubirala nnyo mpulira twalabye zi taxi yaji ne zitambula ne zetoloola ne zideeri ne zideeri n'okuwanyisiganya kw'emikono kakati bwe tuva kwekyo ate ne tutandika ekiro aje embala y'obululu mu primary nga sinambulukufu esaawa 5 ng'obululu bwawedde saawa 6 ogw'emisana oba 7 oba 8 ne bujja ku emu ne buyingira ku 4 ne bwongera ku 5 ne ku 7 n'olaba obululu obulala obuleetebwa oyabadde kali yasuzeewa anti eno baabagatta ne bawulira ng'omwana abalya ne bagamba nti ataawo ezo mukyuseemu tulikokola overpower mpulira kale overpower yeyagenda ejja yeyaleeta gwe n'ogamba ali wane katoke n'alyoka atuuka essaawa ennyezi ekiro buno bwabadde obubbi naye tuyinza okuba nga wabaddeyo n'obulala kyewuunyisa haaji lwaki mu NRM mu primaries tewabaddewo mechanism ereeta bululu obwo mangu
kuba nalabye ko kubuludu sawa musambu nenda bako kubabuleta etano no mukaga nimeka tewaliwo mechanism made muina kuyita ebululu obutuke mu bude atetango do ya uwo mubulize cyo kinda jyari kuwate sete senga abagendo kuleto bululu buno bebani mhm na ulide ko no bwabulide mukubu abantu barundi abantu barundi joli mpulira obubonda bubuletere ebyo aji kwecho kyenyine njagala okwongera ke kigambo kino senkagale we kibina Yoweri Kaguta 7 ibe yabaterawo okusimba mugongo yenga akulire kibina lwaki yajjako iyo okusimba mugongo waliwe ensonga lwaki yete bamusimba mugongo eyo yali hona ate siko bano bokka wano nebo twali mu nsiko twamuwa hono eyo nga sinka bolida head bolida. Of sink tank bolida eyo olutalo nitugamba nti oye kago tuwadaka kisa yabali akawunga ka muwogo bolida twabasigadde tuli empengere wempengero zitegera egiye kasoli omukalu omutokose kakati nyo, olaba priority yo jijira tuwajia na yu, neyenga it is a honor chitibwa nga senka galo mkuru atiso mbadili amaloku wetu wana Uganda anonyaka lulu kubwa chairman mwechibina adeyo anonyaka lulu kubwa president ukichilaba nga kilita ya samujari chitufu aputaru, nga tipuna tituliba yara mumbere lingeyo neba nafata abantu limulinga bayala beba kolebyo kinabdenga matibo benyini bebesura mpulira nga nsinzira kubo benyini bebesura ajimbulira ayagala okusula ekibina kya NRM ayagala ki kichagobe ekikulu ekikulu buli omu nga batugenda ku lininga abesimbye otuli musanvu nenga twagala bwa memba pa parliament nenga entebe eri kiki emu gotusoka ne mwejja muno ganti akati bakugwa ko omu abatano tukola tutya bana tunaita mu tia kaka ndaino ba beso tinga tinapo twagala kuba president ayagala okusula kino agoba kiri kutegedde bulungi waliwe akatalekeka aji kiwali agadde okuwe gwanga olwalo naku olwalero sigenda kumalira nnyo biseera kuba neetaaga okubuuza mutabani w'olutabaalo kicha zako ndoza simanyi oba kina kutwala kitya nawe wali mbuliddeko na ye ndoza kaandika nsoke wali mu kitaleke kacho yagala okuweereza bana NRM ne gwanga lyonna kuba tukuyigirako bingi yesebo kakati otwogerera olwaleero tuyise mu kulonda ng'abanda ya Nakalama ate n'ebikoleddwa nebifaanana ng'ebivuddemu mu neighborhood parties mpulira ebitali byaffe songa ate byaffe n'olwekyo nga bitulaga nti tulinga abeerya mpufe nnyini n'empisi bemala efuna ekiwundu esooka kweruma mpulira olulira omusaayi begera yenze neeteregenya emisinde nedduka ku buzino wazo emitala nga esatu negenda yekwekeyo egenda kudda nga ekiwundu kigize eki kiwonye mpulira kale nno na wano chenda ganti NRM yeridde yetaddeko ebiwundu kakati buvunaanyizibwa bwaffe okuyimukayo okuvumirira ekyo n'okukiggirawo ddala naye ng'ate tusaba nti ne bakama baffe bennyini naye bayigiremu omwoyo gw'ekisajja ekikulu mpulira balime ate tuzannya ng'abazannya kyalisi mpulira tinamuteze kishanju tyanamuteze iye aja tego kiise kisanju tego tulwagutwaliba de musambu baba yita kisanju mpulira kale no ejo bitachikole tugenda kuserebuka tuyike
ndozo liye kya yagala anaba kifunyi anti kusula kino waberewo kimutagambe mchatwe akulagesse bwe byoroza sibye bibera bebali bave Tanzania mu bigwambo bya musebenzi bya kinyonyolanga tuli mu lukora yatugamba tubi yali ave Tanzania era yali yes nganga nyonyola ku kigambo lwacha majege tegali mbaganda na tegeza nti ze bampa western access bolida era yajanga alina abaana abalwanyi omutwalo gwomu kanana nebe yalangirira okudda mu nsiko bajja twawandiika bapya bwetwasanga wa abaganda ne bayingira ensiko naye bali abo bonna babaleesenga obota amaze okugwa mpulira kano n'olwekyo kyeno kyokugamba nti bw'anaasala nadda mu kiriki olwo ne bonna ajja bada ipatinga naabo abanyigirizibwanga basirikiddeyo ettale abalindirira okumuwakanya mpulira olwo bajja okugwayo aji nadduli aji mbadde nyinake neerabidde okugwa kw'abanene mu kalulu kaaki kaluke na rem primaries tulabye bangi abatasobodde komawo nsonga ki enkuru eziremeseza abata ababadde mu buyinza betwalooziza nti ebifo byabwe bibagasiza nnyo okubakomya olwa service badde baweereza aba ti abantu babasudde ettale the higher you go the courage becomes Aje uzikize kitu echo. Je wayongera ku ntiko. Ngoyongera kuola. Ngoyongera kuola. Mpulira. Kakati agenda na bere. Obwongo bwe buolerayo. Mpulira. Najukira bujukizi bwagenda ku kyalo je baamulonda. Ayingira yo nyaza akiro. Ariyo yo bali baagenda asimbula 10 lemu. Na bulira ddala. Kutegede. Kutegede nyo haji. Omaliriza. Enkola ya haya you go. Kwegamba bawoze eri abalonzi ne bafuuka bawolu nnyo abalonzi tebakyayagala mpulira kye kisinza okubakuba olowooza njagala kwesiba kantu kali aji wampa program n'onnyonnyola kantu k'emyaka mu byobufuzi abantu bagamba nti abaakawagira kaabakubye nnyo kituufu okuchusa emyaka ja Museveni mu bitundu ebyo naye nga akukaze lwabulagajja bubu abantu kubanga nawano wano nyina w'omuwala wange abadde akiika baasooka nakumugoba wali mu katale akafu wano mu tawuni genda wakati olabifuna tusegemeyo okutuka mu kulonda bwereeta kakati emyaka esatu egyo ndoogi maze ngoli luddawa mpulira Walamaka chitote banga. Kalino abantu. Besa mula abantu babwe. Nibata dayo. Nibata woza. Nibana dayo. Esawe mvanyuma. Nato. Kato tula boro bebamu wabisa obya sente. Mpulida. Guni ntuku sibide wano tobu hao. Guni ntuku sibide wano tobu hao. Mpulida. Soko tunurile. Nosi singa gananga chia manuero su wano. ye agenti wa Saida abo bukiko bebazibo bobulu kakati webuza kakati atolo obokyambalira muwa so twagati buli yenna yesibye mu byokulonda adabali mpulira wanolonda kiyamanero siwano ate omulonde nga agenti ngate yagenda okulembera ebyokulonda waliwo nekirala kye neebuuzizza kyansobedde laika gwaki manya aji ate obululu bali bwa butya ku ofiisi yate gwe muvuganya n'ababubaliramu babo era baŋŋamba ofiisi yadde bali wamu obululu akalyango kano okalaba akabadde mu mbirizi ŋŋenda kateekako kuno ku vidiyo nakalabye ke kabadde kama staki akobbirwamu obululu nga gye buyita akabuwanyisa mpulira busooka otunulira mukolodo okusinga kwonna abeesimbyeyo baba ne ba agenti mu bbaliro wali wawa balabyeko nalabye babala
na basirikali katika kati abalala abesimbye ulo kokati ono yalete mweziji ani azilaba na anazikirizo wabadde yalaba wabadde yo ba kibombola nga ne bwogeza ko kuwanika yo kamera fa ba maulire okiriziwa kagweri nga waliwe kinaberawo aji mu mbere eyo enali mujjako na masanyalaze nge bakalulu kuba kubanga nalabiye amasanyalaze ngagava ko bwegaddako ngasima nchi kigenda maso omubbi taliko muzungu taliko muyindi taliko mudugavu mpulira taliko wakibogwe dabulokala yenaba mubbi abiko nabiye byemu ye mubbi mubbi kubanga nabana abalala babanajja ba yakali ngawano ngajja nakujja ko wa wali mpulira ni ndugavu wako engumi nenyoka chiro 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 nga tuino uvubuko obuchankala nyo obululu hey. Njagala kutegera haji era ekintu kino ngenda kikubuuza ako oluvannyuma lw'okubeera nti nno obululu walabye obubadi bwonna kano sike kabadde akalwa akasembayo akawukukiikirira abantu kekali pulani kijozaako eri mutabani we. Ani kugambe ono nti ndi mukuteekateeka kiwandiiko kyange nkitwale watango odoi yajja okundaga ekkubo bwe mulabanga ananaagira nga atya okulonda okulya ebigambo bye I would declare another thing. Ndi kuteeka plan B. You'll have a plan B after Tanga. Aha. Mpulira. Haji sikuwe yagaliza bwe yagaliza. Lwaki tosuubira yo nti nno ekinaavaamu n'atambula nakyo. Nze. Nawe wali kubaka esaati yo. Ne bagamba nti bagiterese mu nyumba muli. Nawe ogenda gamba nti lwaki sijagaliza yagibye. Ate nga njimwagaliza ntya? Ye yagigula. Oyagala. Of course singa gusalibwa bwe gutyo. Njino nayo na maanyi gaali. Webale nnyo. Mu mbeera eyo. Aji kutegedde. Kannindirire ekiwandiiko ky'ogenda okutwala. Mbeere nga ndi mu bubu. Tomorrow. Okay. Mbeere nga nnindirira. Ekigenda okuva mu kiwandiiko ekyo. Kuito, je. Amazima. Nkusobere bwe ngenda okutambula bwe ngenda okukola. Amazima. Neeyanziza haji. Obadde ku online mwebale nnyo okutulaba. TM online television. Haji programu eno gy'obaddeko eri ku online tujiyita political dose. Okay. Ye political dose. Era